abakatwegatta ku mbalamusiza nnyo mwe bali kubaako mwe bali kubeera nga mugoberera ensonga Mr. Update mbadde ngenze wa president wa Uganda dako okulaba embeera eriwo naye president waffe ali under house arrest tebakkiriza muntu yenna asala tebakkiriza muntu yenna asala wa mukulembeze waffe buli atuuka oba mutwala kabuddeyo era nange Mr. Update abasajja bantutte kabuddeyo abatamanya ngamba waliwo buli kitongole ky'amagye kyonna kiri wa president waffe tebakkiriza muntu yenna asala newebwekengera bwekengezi kawuka bakatwala ntiyagi so abasajja batufuukidde ekyambika president waffe ali under house arrest bantu seyo simanyi lwaki tebakkiriza muntu yenna ayingira yembeera eriwo kati ngezaako okulaba nga ate ngenda nkozesa robadoba style kuba simanyi kiri munda bayinza okubanga ne munda bamuwambidde mukubanga geeti eya wansi ne geeti eya waggulu wonna wajjudde abasirikale so sinafuna access era baku pulezidenti wange wa Uganda ddako so embeera bwetyo bweri abali ku the updates ku 9 page embeera bwetyo bweri bantu tekakaaba bampisiza malagala emisinde ne bantwala yiriba abasajja bafuukire ddala ekyonga n'olwekyo embeera bwetyo bweri simanyi kiriwo but ekiri ewa pulezidenti oyinza okugamba nti balakisi y'amagye n'olwekyo embeera eri ewa pulezidenti si nyangu wonna basazeeko ekikomera kyonna bakyebunguludde ekikomera kyonna bakyebunguludde so embeera bwetyo bweri abali ku the updates on 9 page kubanga ekibadde kintutteyo kwe confirminga is my president home kyembadde noonya badde njagala okukakasa oba pulezidenti wange gyali kubanga ekigenda mu maaso oyinza okusanga bali mutuzannya dingi nga bwe bakola olulala ne babanga wansi batuzannya olulala dingi olulala batuzannya dingi nga pulezidenti ne batulimbalimba nti bamugye enalufenya so tekiri confirmed nti pulezidenti waffe ewaka waali kyenjagala okubeera nga mbategeeza tekiri confirmed nti pulezidenti waffe ewaka waali kyesaagala ba confirming ekyo because bana basajja basobola oteekawo embeera nga it's a diversionary balaga abantu nti waali ate oluusi nga taliiwo so embeera bwetyo bweri abali ku the updates on 9 page twongere okudemandinga free our president must continue because balabika bali ku kye bayita labadaba style nabo naye ate labadaba style ya bwenfu kubanga beerabisizza nnyo labadaba style ya bwenfu n'olwekyo sobola ba confirminga nti pulezidenti gyali ewaka oyinza osanga bataddewo diversionary kuwugula bantu balage nti ewaka waali ate nga taliiwo bano abasajja beefuula nnyo abaagala okukola ebintu ng'ate beerabisa n'olwekyo pulezidenti embeera bwetyo bweri not confirmed nti pulezidenti ewaka waali bayinza okuba bawambi ba waka bano abasajja bazibu nnyo naye nga bw'otuuka ewaka embeera eriyo si nnyangu n'olwekyo bwetyo embeera bweri abali ku the updates on 9 page walaba nga Mr. Update kubira ku first lady first lady tebamalaga mukubira kubira naye nja kukozesa labadaba style njaba gwe mwekumire ku updates on 9 page wekumire ku the updates on 9 page okulaba nga mufuna amawulire gonna amatuufu agakwatagana ne pulezidenti waffe owa Uganda addako naye nga tekiri confirmed ti pulezidenti ali waka naye nga mumanye abaana baffe bakwatiddwa edi mutu ali mukomera nubianili ali mukomera ni omulala ombogo ali mukomera
Sky Soldier bamukute ali mukomera waliwo timu ya fe yabana bali kalangala boba sobodde okuberanga bafuna we bagwa bali mu bisiko e kalangala bambi abana baffe olwo abana baffe abali mu bisiko e kalangala tebamanyi batuuka batya wano eyo timu nayo weri nenga Sky Soldier ali mukomera muganda fembogo ali mukomera edimutwe ali mukomera edimutwe ali mukomera timu yonna ekuma presidenti ya wafe yonna bajikute nayinga ne Nubian Lee ne mu ino kuchimanya yisewa na wampi nyo ya kuonyejo muchimanyenti muchimanyenti bonna buli na agenda yo bugenza wa presidenti bamukiriza because Mr. Update sora kwebaka ngasima nyimbera presidenti wange jalimu bwabali waka batukuwe access to ingireyo naye bachimanyenti wakata liyo it's a diversionary that's why tebakiriza muntu agenda yo kubana singe wakaji ali singa batukiriza tugende yo mukitegera simple logic simple logic singe wakaji ali singa bagamba abasegiri nyaka bagende yo bebana confirming abantu nti jali obo kitegera but bokoze sarogiki okirabirawo ti wakata liyo that's why tebatukiriza genda yo to confirming eba manyinti Mr. Apple tujja kubabusa kyobola obusajja bwe bunda byeko ne muntu ala yiriba nolwekyo tulina okusigalanga to demanding our president to be free we should do still continue demanding our president to be free until nga tumulabyeko awe tujja okuzikiriza naye ewatali ekyo tetugenda kuberanga tuzikiza abali ku the updates online page abali ku the updates online page tetugenda kuberanga tuzikiza we need our president to be free we want our president to be free nolwekyo embera bwekyo bweri abali ku the updates online page nolwekyo tuliongere okudemandinga pakanga tumulabiyeko tuongere okudemandinga pakanga tumulabiyeko okuzikiza Mr. Apodeti nga mulabiyeko nolwekyo ngenda soka mveko Mr. Apodeti katono nja kudda mbabulire chichi ekigenda mu maaso nga kakasa nti president wali nenga mauli agaso so fuluma babade batulaga nti president ali mu bamutusiza naye kano ke batulemesa okugenda yo kitegeeza kirala kubanga singa jali singa tebatugana kutuuka yo ndozo kitegeera singa jali singa tebatugana kutuuka yo singa bagamba wali namwera mugende yo mulabe nolwekyo embeera bwete bweri kanyongere okwongera okunoonyereza where is my president nyongera okunoonyereza president wange aliwa naye nga polisi n'amagye balabika bibatadde wano it's a diversionary okuwugula abantu balowooze nti munda mwali naye ate nga taliimu nolwekyo embeera bwete bweri tujja kwongera okuba wa live updates naye nze bannemesezza Mr. Update okuyingira soka tuongere okubeeranga tusaka amawulire aga fa ku president waffe sisobola kwebaka Mr. Update pakanga mulabiyeko bwe namulabako awonja kupowa naye bwe mbanga sinamulabako sijja kupowa mbabuulira mazima sijja kupowa mala kumulabako Mr. Update bwe mba sinamulaba sipowa nolwekyo embeera bwetyo bweri waliwo eyabadde apostings endoza omu kuba admini baffe endoza alowooza za president yali free nga bwe kyasoose okubeera nga akyogerebwa ndoza napostingako ndoza yasoose nga bwe basoose okubuzaabuza manyi page ya fene ya the updates online page inaba admin banji ate jukira Sky Soldier bamukute simu baji muwambieko kati page page ya fe nayo tulina okubeeranga tumanya tulina okubeeranga era Sky Soldier nsose ne mujja kukubwa admin because abasajja bayinza okubeeranga batuwambira page Sky Soldier nsose ne mujja kukubwa admin Sky Soldier sose ntumujja kukubwa admin kubanga jukira abasajja bamukutte ali mukomera kati wabanga ali mukomera obusajja nga mubumanyi
busobola okubeeranga bujja ne bukola olukwe ne buwamba peji yaffe n'ekirala ne bukozesa essimu z'abaana okubeeranga bupostinga eby'ekiralu. Nolwekyo Sky Soldier amawulire genfuna essimu gyakwasa live obusajja ebumukutte bugimuggyeko. Ate jukirayo mukuba admin ba the updates online page era immediately tumujjeko kubwa admin paka nga bamuyimbudde tumujjeko kubwa admin paka nga bakoze eki bamuyimbudde Sky Soldier. So esimu ya Sky Soldier ndoza obusajjo obo obutamanya ngamba ndoza je bukoseza okuteka yo post nengera keberako ngenda keberako ndabe oba waliyo post gi ebadeteredwayo ndoza kati bugezaako okutuugula. Jukire bakwata abaana nga babajjako amasimu kyebukola nga bugenda butandika okubeera nga bupostinga bo bwennyini ebyo bubikola era kati mutandika okugenderera mutandika okugenderera onza okola post n'onyiigira omuntu n'ogaba naye gundi n'apostinga kino kumbe essimu baagimuwambyeko dda ne kanaffe twayiga memba waffe gwe bakwata nga talina ng'alina admin then ng'aggibwako ku bwa admin ngaggibwako immediately because obo busajja butemu nnyo ate buyaye nolwekyo embeera bwete bweri abali ku the updates online page the updates online page nolwekyo kyekiriwo mwena abatugoberera na president batulemesezza okutuuka ewaka nange Mr. Update banganye era babadde baagalana ku nsena babadde baagalana kunkwata Mr. Update wamwe so embeera bwete bweri era ne password Mr. Update maze okubeera nga ngikyusa because obusajja butemu nnyo obusajja buyaye obusajja bufuukire ddala tabu era bangene Nobat bapostinze Nobat yomukube baakutte kati ani apostinze kitegeezebwa tine Nobat ndoze bamuwambyeko essimu era ne bapostinga aba basajja kati kye bakola bwe bawamba essimu z'abaana ngaate bazikozesa mu kupostinga so abali ku the updates online page bora ba postinga tojitegera bulungi contact Mr. Update naye naffe tweebereramu admin waffe gwe bakwata immediately tumujjako ku bwa admin because bana basajja bafuuse batemu nnyo bafuuse batemu era Mr. Update babadde bankutte bwe mbadde ngenze wa president naye ne neebereramu Mr. Update nente kamu nambe mu era Mr. Update bwe bityo bwe bigenda mu maso nolwekyo Sky Soldier omukuba admin baffe ali mukomera Edi Mutwe ali mukomera Nubian Lee ali mukomera team yonna the entire team following president waffe the entire team yagenze ne president waffe Kalangala yonna bajikutte bebatannakwata nabo tebannaba kubeera safe n'abatannakwatibwa tebannaba kubeera safe waliwo ng'enti bapostinze ne ku peji ya president ndoza mulengera ndoza mulaba bapostinze nti ne ku peji ya president waliwo gwenda bye wanaawandiika mugenderere nnyo naye nga Nubian Lee tali mu mbeera nnungi so abasajja kati besomye baagala kuwamba pages zaffe naye nze ekindaze nti president wakataliyo kwe kungaana okutuukayo kasita bangobye ne bangamba genda ne manya nti president ewakataliyo kubanga bw'abaayo ate lwaki mungaana okugendayo is my president bw'abaayo munzikirize ngende mulabeko manye ali mu mbeera ki era ngitegeeza abantu kubanga nze Mr. Update kati bw'ogaana Mr. Update okwaccessinga president kitegeeza there is something behind waliwo ekintu kye mukweka oba okitegeera kuba oba oganye Mr. Update bangambye ne olengera ne kuya Edi Mutwe bangambye bapostinzeeko kati abaana essimu bazibajjeeko batandiso zikozesa okubeera nga zipostinga nolwekyo mugenderere nnyo temulaba posti n'onyiigira omuntu ne mugamba nti bannange ono naapostinga kino abasajja kasita bakwata omuntu waffe kye basooka okukola kye basooka okukola kwe kubeera nga bakola ki bawamba pages zaffe
kibaliko kiba kola ki kiba kola kiba soko kola kubera ngaba wamba pages zaffe nolwecho buli olaba diversionary post genderera nyo omuntu ayinza kubanga sija agipostinze nga page ye eri under attack nga bumanyi webatera okukola nolwecho sky soldier pamukute na ye embere eriwo abasajja batidde nyo kati first lady yeka ya ino kututasa na atubulira ekitufu first lady ne ate ngai mumanyi Mr. Update abakulumba wanyo respect esimu ya first lady njitio jikubako vana imuna ansanyo wa Mr. Update njako isa roba doba style amazima njaga mfuna edabwe naga funa immediately njakuja mbenga mbabulira what is going on but first lady Mr. Update sinatuka wao manyi waluo chibajita chain of command kati first lady Mr. Update sinatuka level mkubira level yange chali ya wansi nyo walobanga Mr. Update contact first lady nedda ku level yange mcha echali ya wansi na ye nja kozesa amagezi gonna okunonyereza presidenti wa fe aliwa presidenti wa fe mbera ki eriwo nolwekyo temuchera likirira nebambi sijja kuba naye mutemutya temutya kanonyereze kanyongere okola save kanyongere kanonyereze where is my president immediately nja kuba mbabulira kiki ekigenda mubaso nja kuba mbabulira temutya embera bwetyo bweri nja kuba mbabulira kiki ekigenda maso nenga mino kimanya bana afebo naba akwatiddwa komanda mbogo yakwatiddwa muganda waffe avuga president waffe gwe bayita Mark mukwate Donny Sheriff mukwate ni omulalawo Donny Sheriff mukwate mbogo mukwate Edi Mutwe mukwato bamutaddeko n'empingu so embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page embeera bwetyo bweri abali ku the updates online page nolwekyo nja kunonyereza nja funa amazima nja kujanga bagambe mwekumire ku the updates online page tujja kumanya where is our president nolwekyo walwange emergency as no protocol mundeke banange mundeke temutya nze nja kuba nonyereza embeera yonanga bweri temutya Mr. Update kanyongere okunonyereza because tetusobola kuwebaka nga tetumanyi president wafaliwa tetusobola kujja ekyo mukimanyi Mr. Update tetusobola kuwebaka nga simanyi president aliwa oba okitegedde sisobola kuwebaka era mwe mumanye ti Mr. Update amawulire gonna agenda gabaletera agakwata ku president wajali wawali mwe mube bagumu mwe kumire ku the updates online page nolwekyo ngenda soka mveko then bwe mulaba nkomyewo mumanye nti nzize ne inclusive information oba ne first hand information ekwata ku president waffe nolwekyo embeera bwetyo bweri ate mumanye nange amawulire gendi mukubaweereza nange Mr. Update mbaweereza nekwese kubanga embeera eriwo tekyatusobozesa nakudda waka kati mwino kimanya Mr. Update wali ekyebando w'empanga alire waka nasenguseewo dda nafunye dda bese endala because bana abasajja baagala okukwata buli muntu yenna then babe akalulu that is their intention they want to arrest each and everyone aliranye president basobole okubeera nga bakola ki babba akalulu nolwekyo embeera bwetyo bweri kakati Mr. Update nze n'abalala abatonotono nze gwe mukyasigazaawo okubeera nga tubaweereza update sizonna ezigenda maaso kitegeeza nange nnyina okwebereramu kyovala obusajja bwe bunsindiikiriza ne bwagala bunkube kabangali Mr. Update nga nnyina okukozesa kye bayita lobadoba style obusajja mbe nga mbutolokako ate nsobole okujja mbe nga mbaweereza nolwekyo kati Mr. Update era bannoonya bagamba Mr. Update tulina naye okubeera nga tumukwata eri live gye nkoze obusajja bwa NRM gye nasoso kola emisana nga mbagamba free our president bwagi ripoti nze era Facebook live eyo n'egijjako can you imagine
naba Facebook na uba mazaa amaanyi bana basajja bagenda baba reporting ebintu ebitaina na makuru omukiraba ne babiwuliriza live eri gensosokola emisana nga ndimandinga our president obusajja bwa NRM bungi reporting ze live bwe maze wano ngeza okulaba nga live tekyaliko omukiraba nga live tekyaliko ekyo kinneewunyisiza nnyo. Nolwekyo embeera eriwo temutya mubeba gumu Mr. Update amawulire gonna nja gabawa because muino kimanya tetusobola kwebaka nga tetumanyi president waffe ali mu mbeera ki. Tulina okusooka tumanye president waffe ali safe. If our president is safe, naffe tuba safe. Our president bwataba safe, naffe tetuba safe. Kankomewo mu dakiika ntono nnyo nja kubamba tegeeza ne mumanyi nti ne Mr. Update nyina wenne kukumye. Okulaba ngamba weereza bino byonna ebigenda mu maaso era temutya nze nasazeewo ewako okuvaayo mbeere wano wengendo okwekukuma okusobola okubeera nga mbaweereza all the live updates okulanga buli kimu kifuna butereevu buli kimu kifuna kiriya nnyo era temutya saagala mwebake charging essimu yo teekako data nga olinda amawulire Mr. Update gagenda okuweereza naye nga mulina okukimanya Mr. Update nange ndi mu coverage nekukumye ndoza mulengera ne wendi wali wenzikiza naye nyina okubeera nga mbaweereza yembeera egenda maso abali ku the updates online page mu ekirala kyenjagala okubategeeza Mr. Update abaana baffe bali abali ekole abali ekole mubategedde abaana baffe bebaakwatira ekkole abaana 23 bakyabalemedde bakyaganya okubata naye mu baana abo tulinamu omukyala bamwita sweet mama. Sweet mama tali mu mbeera nnungi. Sweet mama tali mu mbeera nnungi. Sweet mama mulwadde muyi jukira baamukwata mulwadde kati ate ne bamuteeka mu kaduukulu akaduukulu kali mu mbeera mbi n'olwekyo embeera si nnungi. Abali ku the updates online page sweet mama waffe tuongera okubiranga tumulwanirira abenga asobola okubiranga ava mu kadukulu naye sweet mama ekole jali sweet mama ekole jali ali mu mbeera mbi bamukwata nabana abalala 23 bali mu mbeera eyamaziga basula bakaba tebalina kyakulya kyemuina okumanya tebalina kyakulya abaana abo bandajanidde ne banga Mr. Update munange ne college tuli baagala tulemesa kujja kulonda baatugalira ate munange gw'osobola okuyamba baloya bakozezaako kola kye bakola naye embeera ekyaganye kati ekiriwo omulamuzi yabagambye bonna okweyimirirwa miliyoni 10 bano baatufudde business ezo tetugenda kuziwaayo tetugenda kuziwaayo lero banne naffe katukambu waleko naffe katukambu waleko batufudde business bule bakwata abana ne basaba sente bule bakwata abana ne basaba sente lero tuganye lero tuganye lero tuganye tetugenda kozerawa miliyoni 10 mwasubudde ki kugamba bafuukidde ddala babbi bana abasajja mukwata abana baffe okubata ne musaba sente can you imagine can you imagine nolecho nayenga mwabo bebakwata mulimu sweet mama ali bubi nnyo mulwadde jukira bamukwata mulwadde kati ate tuba tukyalwana kwabo ate tugasseeko bana bana bafa bakwatiddwa pozi kyenjagala okubategeeza mu bana baffe abamu abatakwatiddwa abana baffe abamu abatakwatiddwa kasoke nfune wasuono atubulire kiki ekiriwo waswa kiki ekiriwo yogera nnyo abantu bawulire ndi live bannaye kati mukoze mutya muliwa wanji muli mu kibira waswa Can you imagine abana baffe bali mu kibira? Mu kibira muli mwani nani? Bane ndoza muulira abana baffe abamu abatakwatiddwa okuli Katerega Gudi President wa Makerere University, okuli Waswa oli yali nirita nabu Kenya, ani omulala? Aha.
kuliko Gildi President Wankozi University. Aha. Sita wa Uganda. Muli ba mekawo. Muli kumi no mukati cheta agisacho kuvawe muli mchibira. Mwine motoka satu. Kati yao temweta agisachinara okubu use motoka. Feri. Hey. Bandangi abana bafe abamu abatakwa atidwa bali mu kibira. Nenga muli bana 10 no mwao. Kali katika ndabe chokola. Kali ka ngenda kola live tubayambe, ngenda kola live ebayamba, ngenda kola live endala. Banai, embere tabuse Mr. Update kansoke mveko. Bino bika bya maziga kansoke mveko. Mr. Update. Mr. Update ngenda kudda. Mr. Update ngenda kudda. Kansoke mali ochikwasaganya. Kansoke mali ochikwasaganya. Tulebwe tuyamba abana bano. Waliwo tabu eze atendala. Munsonyiwe Mr. Update. Enembera sobola jirinda. Waliwo bannaffe abali mu mbeera etali nnungi. As we talk on now, bali abaana 10 n'omu tebali mu mbeera nnungi. Kyenkana bali mu mazzi. Kyenkana bali mu mazzi. Kyenkana we bali mu mazzi tetumanyi kigenda kuddako. Munsonyiwe Mr. Update. Embeera ensuseeko. Embeera ensuseeko. Ngenda kudda. Munsonyiwe. Ngenda kudda. Betaga financial assistance. Okuva webali, betaga financial assistance. Bangambie, okusaze moto kwa wabasamia mitwalo musanvu. Baine moto katanu. Ate bulimwana, okumusaza wabasamia mitwalo ebiri. Kitegeza betaga sente. Chebetaga ze sente, bave webali. Webali isi sobala kuogera wo for security reasons na ye webali betaga sente. Buli motoka babasabye emitwaro musanvu. Webali babasabye buli motoka emitwaro musanvu. Na buli mwana omusomosa webali wesijja kuogera mu kiseera kino betaga emitwaro ebiri. Bali abaana kumi n'omu. Nolwekyo embeera bwetyo bweri. Walonge don't mention their names. Zino mwino kubamanya. Muna ebintu byaffe bya gundi. Bwetwali twogedde webali area jebalimu. Nene mumanya amannya gaabwe. Chonkaka sate si kibi. Because ebintu birimu okusonda sente. Birimu okuyamba. Birimu okunonya financial assistance. Nolwekyo abantu oboyina obabuulira. Oboyina obabuulira kiki ekigenda maaso. Samusan agambye I will report for them. Enamba iyo tusomose abaana bafabo. Kuliko ne Gildi President owa Makerere.